Tunyonyoleko otegedde otya nti Asia yafudde kulabye ng'otunuulira anonye wake wange nangamba nti waliyo afudde atumye nantishifa nangamba nti Ashifa waliwo omulwadde akoze eki nti jangu tulinako wetulaga nze ebyo sibitegedde kuba mbadde wange nebase janonye nti jangu atumye nantishifa ngenze owulirako nkoona eri gyensula ewaka kuba mbeerayo n'omuwala wansazeyo nangamba nti nti mukunja akuyita kati kwe kubiwulira nenkola ki netujja naye wano. Asia gwabadde omumanyi oti? Asimumanyi. Obadde omulaba ku TikTok? Nako mbadde simumanyi, nze sina simu. Simumanyi just tuvandese wano nti waliwo Asia. Omulabyeko? Simulabye era simumanyi naku kifaananyi, nze sina simu. Simu tukozesa gya nti kifanga ndayikinga abantu ono yalina esimu. Mukozesa nga ndayikinga abantu? Embeera gy'olabye kuganika epiisiza etya? Simbi nnungi. Ensonga abantu bali mu maziga abedda babeeranga mu maziga n'olaba nga bonna bakaaba ne kati abantu beegumya bagumu bambi. Si babe. Naawe tukulabye oli mugumu? Ani mba mugumu ne mba si mugumu. Mukunjawo omuyimbi omulesi ajja kungwa Asia. Pulogulaamu ffe twabadde nayo kuva jjo nga tujja kulaba ku Asia omulamu. Wabula tetwategedde nti ate enteekateeka za Katonda nti Asia yabadde wakumutwala kiro ekikeesezza leero. Naye nga pulogulaamu twadde tusuze naye nga njogedde nabo nga bambi ngenda kujja mulabeko. Naye Brad ate bugenze okukya tubadde tumaze n'okwambala fiiti nnyo tujja. Ngenze okubira oyo Vicky nga ngamba Asia yafudde dda. Brad nenzikiriza nti nze kale ndabye amwogerako nnyo ne ŋŋamba oba muntu we kati kwe kundeeta wano eno ne mugamba ye kale kankuwerekere kuba nze waba njagala ne weba mu studio era nsanga wali wange sibeera naye ne ŋŋamba wayi omutima kagunume mulala agaana nti kamuwerekereko emulago kuba atumye nantishifa wange nti oba abadde mukyala wange ati kati omutima okulumirirwa n'ogamba nti katugende tukole ki mugamba amperekereko Asia tabadde nti abadde oba mukyala wange oli abadde mukwano gwaffe ffenna era nze ng'omuntu omulala yenna size nga nti oba abadde mukyala wange nga tweyagala so kati ekyo tekirina ate kunyiiza onyiige obadde onyiizeemu Shiba yamanya ebigambo byayogera nze just yansanze mutulo wange atumya ntifa kale ati agamba obadde omunyiigiddemu Kongo ofunyemu ku bujja ng'olowooza oba abadde muntu we Asia. Nze sega kwongerako bigambo bingi lwa nsonga nsanze wange n'atuma Antishifa yatera obbalayikingako ku ssimu abeera naye ono muntu nnyo wa Antishifa kati naye nyina gye mbeera nsolawo n'omuwala ono yatuteekayo n'omuwala tusula naye kati nze gye bansanze banga ate kale nze tebambikidde wabula nze Antishifa ze nawange naŋŋamba nti kale munnange mukunja akwagalako tulina etulaga nsoose nakumanya oba wuwe gyagamba nti wali wootera okukyala nazola ate nga mugambye ate twambuka eno naŋŋamba twambuka ku ofiisi. Ati mutuuse mutya wange? Tujjidde ku booda kuva Makindi. Nze bebe yange balekerayo kamera. Neda nze kamera eringa kyenda kunze ekirowera seemu nti njagala nnyo nti mbwa mulise okwemulisa kuva mu buto sikwagala. Kingi omulamba kingi. No. Uleba mulise nnyo buli omu nantegeera baana ne baloba. Yaga abaana babirawo bakole. Neda akabe bantu. Basabba naye. Biba bikunyiiza nnyo. Ate nga abantu bakuwaana eyo gy'obeera. Atonze kamera mbangikoyeza gwolaba ate laba nze namutulo ono gwolaba nze mukuja omuyimbi tewamubuliikizeemu nga nedda kamera nze mpisa bubi era nonaginkakabukasi gyetwakedde nayo nga onaga nti ekyokunywa gundi yange nga tugenda laba omuntu omulamu nze bannonye nga manyi oba tugenda tambulirako wanze sibitegedde nange kwekumbikira just atera kuntwala ku studio okuyimba nakola juzi ng'okola akayimba yantwala ono ate nze nali mbimanyi yali yabinjigiriza abantu sooka bawemba akazeda nti King Shiba gwe kyogerako mu Uganda bawe mu lirikisizo wali kuyimba olulyo lwase mu training ate ntiiseko balolirako bayibuli oba loli
ntagenda kudda mangu tingambira abo bonna bakoye abaweddemu essuubi abaweddemu essuubi tingambira abo bonna bakoye abaweddemu essuubi bayibuli gy'olina buuza ogisoma kubanga ogitereka mitwitwi eyo ekyo no kyakabi alegisome mukwano oliwona kufa kawayimbira musumba yakaagala buli omu nakamuyimbira tewali muntu atakamanyi namba akayimbe waabwe kugambye abantu bonna bakamanya mu kusooka okuyimba ono yantwala mu studio nabaira nga bakategedde ensi yonna kyetegeeza nekabanga kamaani ate kati wempulira nga oŋŋamba bugembe gyennaakagenda obudde buno basikutegeera kubeera yonna yantutewo mumanyisa wadde tomumanyi naye ambadde simumanyi namuwulyako buulizi oba yayimba luyimba kinenga tolujjukira pastor Gendero yayimba ate nga ndumanya ndwagaza ati lengera embata nawulira bwana kale jasinkule ku TV nga buli kubuyimba nga bwe buyimba naye wakayimba wamulaba omuvubuka muto talina mukazi naye teyakuba simanyi bibafa ku bantu z'abantu olaba ebintu byange nnyo sinoonyereza towetaaga kumanya byabalala kati bakakibowa abawagizi bo nga tumaliriza King Shiba bona mbatumiddeko nnyo badde mubambi ku maanyi balinga banfaako naye kati oba bafunayo balala nange nanyigamuko lwansonga tebakyajja luli nga batijja nnyo bajja nnyo ne bagamba King Shiba kwegamba olulaba ate nga bateera ddala ekintu ekyo kale si kutya nkugambye kuta kati ekintu ekyo bakyanambulako ndoza bakyali bize bandeetera ku mata amatooke kale embeera oluusi nembyetaaga bagamba bambi bafeewe babanjagadde sabatanjagadde kale bonna babanjagala mbulanga nnyo ku mata amatooke biki kale n'enkoko nzeetaaga biki njogera byaki njogera byamazima nange sinze yabaleeta wali bebajjira era naye nabeekangiraawo nkoye obubaka kyobusembayo eri omuyimbi wa King Shiba omuleeso omufudde w'amaanyi wamuzuula nogese obubaka obusembayo lwakuba nti otusanze eno mu kuziika nakabyekabye nnyo nempulira ennaku ng'empiseemu asiya yannumye lwaki asiya mu bantu bonna abali mu Uganda wano abajjo bonna nze singa nze mbadde nnonda abafa nze si asiya yeyandigenze naye ne Katonda alabika ayagala balungi naye King Shiba yetakaaba mugumu ate obadde oyagalanga jiwanga n'omwana wange yafa neegumya omwana wange yafa egwe nali nzaala kibage mwafiisiza mweka nammwe omwana wange yafa jasi yafa nali musindika bwe nti nange naliwonera ki watini era nabisalo abaana bakuŋŋaana ne bansondera amabugo ga mitwalo 8 kino omwana tumutwale 0 we ntumuziika bagamba nga twadde twesunza kibebi baana bato namusajja nali mbeeraga mama bebi kibebi kyobambi kyafa nembaga muno omwana wange yafa naye akasanyi naye abasatu bonna baki nenga yali muwala era twamuteeka mu ddiro maiti omulambo ng'omwana wange afudde kuba namuzaala mufu buli kimu kyaliwo nekala amaanyi ndoza gamugwamu kumusindika wano waliwo yaŋŋamba genda omutwale ku mugundi omugiro otya naye twamutwala 0 we tumuziika era taata jjajja yambuuza tawo omwana aliwa nimugamba jjajja nno nga muno munyweze ebyabawala obimanyi naabula nakola waati naga kyokka abawala munsobera kati wakitozze naye ezira obwawo mu lujja banze yatwala maiti twaliko abakadde aba babiri abakyala amperekerako yafa ne tumuziikayo omuto bangi singa kati atambula singa kitambula amaziga geesiba nakaaba natuuka ekiseera nga ndinzekka nenkaaba kati gwe ki ekikaabya oba n'okufadde kusobola kukaabya baba nnoono omusajja abadde ki yogera naye kuba mpuli atanumiza wali ozaddeko ku mwana gwe omanyi waluma omanyi waluma omwana anti ndaba atonnenya nnyo olinga agamba munze yamugjawo ekintu ekyo kinnumye kyogambye naawe kusonye omwana aluma omwana asooka okulumira ng'omwezi tolanga luba lunaku lumu wiiki nga 3 nakulumira ddala oluto ne lukusiika nokulyanga owulira bubi kyekyo olunaku olubuto lwannuma oyinza gagyali myaka egi erunumira dda mpaka we bajja ne banfaako nali nyina wenkola obwawusigalo maka ne bambi banfaako nnyo ne bampa emmere ekyokulya alina lusoba maka bagakona n'ogakona baava oba badde eyo nawulira nga abadde ebuddo isomero lyebudde naye ndowulira nti omwana wange afudde kwefuna baga omwana wange nze yamusabika okitegeera
babiteka mbaga era bina bisalu bali wabansondera ka mabugo emisana tuku Nicholas kwe kumperekerako ne tudda okukyensambya gayaza lodi omanyu twachamira twasoka ne tumula mukade n'abako byagulaawo abuza ku bantu bende tweyongera mpaka zirobe bakakonya owulirayo je twaziko mwana wange kati singa mulambambi yafa itamukale jasimpewo jeje nali sibera na kitaawe kuba obera n'omusajja atakubuda oga nti banna bera nena akumugumya naye bisesa ina musajja nakati era singa omwana wange wali kalwanzala muye nakola ki ebyo biberanga kuba wala nesine nnyo omusajja kwa jajja namugamba singa namugamba jajja sinira mbadde naye andibadde nzija nakitegeere naye nga oli muleta oli nzija njafuna engeri gyemugamu tujajja munaye omanye ebyabawala yakola ki yambula omusajja bwetuuka okunzaalira mu nanimba limbambu mutwalo meka netukozira kuba bawala era batulimba biti netukozira ne ziggwawo ate nenneekanga nga lubuto lwe nengendayo ku mulyango waggale nekufu awo kidde ebisaabu era kyesisa azalinga bbiri bwatyo buyisa yali namunyonyola mujajja ne mwana kigogera kituusayo we baamala mutuusa omuziikayo mu lusuku awo ezirobwe nembeerawo negamba wayi kambeerewo ngume nanyirawo takisi amago gaali ga mitwalo 8 bamukadde basooka mu tawuni nze ne mbagamba nzijako napakirirawo ne nga nkola ki nawe nga ntya n'okutya tolanga omwana wange aba yafu nga ntya mu kyalo ekiro weebuziba ndeka munaisinaga kusaka ku mulyango omwana omumaitira omwana ngezuukidde ngezu mubaamu okutya gwe natya ne ngamba wayi kanzire mangu mu kibuga wesijja kola ki sijja kutya waliyo mikwano gyange segera ng'oti ayinza oba omwana we n'azuukira kaguma kye weyanziza nnyo naye nga bambi ennaku eyebaawo bambi kibi nnyo bambi kale ffe tuterawo amabugo nze katonda banze ndi mukyala wa buvannyizibwa nno yakanda babulabi singa mbadde nesede nga nnama emitwalo gyange 8 owaayo 5 owaayo 9 n'omanya nti amabugo bagategedde ogabayiyeemu ensi yonna neemanya nti oziisi kitegeera naye lwakuba nzize butabeera na mabugo okujoga ate tekubeera kungi kubanga wembeera nazo ze mba nkisobola bamanya nti yawaddeyo ku mabugo bambi si yabadde ayagala munnaffe ffenna abantu bafudde bangi waliwo n'omuzeeyi awe yaffe omusajja awo nga wensula oba otiriddewo weyongerawo mu kayembe mukyala musajja abadde kyeyamaani malirako bambi yafudde badde tuyitangawo n'obwana nga buzanya ne bufukamira ne mubuuzako nange kennyini nenda owuli andi yafudde asanga bakumya obukyoto obuugi mwami mukulukulu naye bambi abadde yakafaawo nga wetubeera saizi zaabwe nze wendi ate nkyabasanyusa lwakuba oluyimba lwa bayibuli abaana baluntuddeko nga nkyaluyigizaamu ndumaleyo ono yalese abaana bangi ne balumalayo ndamuleeta abaana ate mu ddoboozi yakati eryange lyasakadde nosaka ne bagamba nti yimba nnyo abali wano bonna bawulire babadde bakukolera challenge tetuganye naye ate omanyi ddoboozi lyange olitula ate ne bansangeyo ne bandabisanga ndi ennaku nenga sipa ne ku booda abazadde bange baba bamanya bawulira bubi nti mwana wakiso asooka okuyimba kirina engeri kiruma mutu buli omu samumanyira ndowooza li okiwulira webale kuleeta abaana bapoyi kyabongerayo naye njagala yali alese kaleedi yantifa n'akabuza wali eri gwembeera nayo kaleedi yako nga nyina ozimalayo ati naye ayongeremu ebigambo zemanyiko bitundu olw'oluzungu lwabadde oyagala bayibuli julira zembuuza ogisoma obanga ogitirika mitwitwiyo ekyo nno kyakabi kale gisumi mukwano oliwo n'okufa ate n'olw'oluzungu lwanyingira luli olwolimba zigenda zita so nice so nice so nice so nice Azeriano riritario Averento riritario Azeriano Azeriani du Averento riritario Atabitegeeza ati atombuuza bingi nze yali amanyi lutegeeza lwakuba nno yanzija mu life yange nesituka kulaki nesabijjukira life ye buli omu abeerako ne life ye yes tosobola kunga nti nze nyali mu life ye omulala
oluzungu ono yatandika oddunjogeza obubi okuva eyansana ali ndwogera bulungi akakayimba nga tulambisira byange byeddembe nemanya nti nemanya nti obulamu bunyingidde akayimba akanyingidde naye we yajja kale wali okayimba otya mu luzungu nayonoona ebigambo bibulabula bikutukanga amata agagizeeyo agatayidde amata gamungu duli wali okayimba otya nga tonna kati mbyerabidde buli kimu natandika okirabira ono golangazze nsobola n'okubuuza kati tata nga abeera nerabirayo mpozi kati nzijukirako nsangi ayeyawe ensangi kitange wensangi okyamira ku gombolola wabe ono gola yanzija kenge kaali kantanga ali nkubako katini essanyu era mmala mulaga nti owaayi kanyeyo kati naye akabitaano kakakoma abakatino luli nga nkamalako ebirowoozo era naye namugamba naye becupa ya bbiya atolooza atamiiza naye tubabaawo ogula nga weetuulira bibya yasatu 5 Twagira nga okuba tulooto anti otula oluusi tugaana. Ati wamma yegulidde ecupa ya bbiya ng'olinamu. Tewemalako stress n'ebirowoozo ng'abamu we banyumya naawe. Bagamba oli waawa ne bwe baba bakumanyi. Okimanyi osobola n'oyiiya ennyimba awo nga mulimu konyoka bbiya. Era nabayimbira namu. Ne bamanya nti yono omwana Kenge Shiba. Yenza Kenge Shiba. Ye abashiba Bayibuli gy'olina. Zembuuza ogisoma. Obango ogiteeka mitwetweyo ekyo nno kyakabi kale gisomye mukwano oliwo n'okufa kale gisomye mukwano kale gisomye mukwano oliwo n'okufa abantu ne bakabira nuwa tukulire abantu ne bakabira abantu ne bakabira nuwa itugulire oli waddala okimanyi olina ekitone kiri kye baalagira mukunja ye nga tayimbi nawe yimbamu abantu bate olina ekitone ngende naawe Uganda walina ekkuba erigenda mu ggulu ensenene zigwa nga nsiike kabaka mwanga taata wange ye muze taata wange ye muzeyi Kyagulanyi yagaba vize zigenda mu ggulu enswa zibuuka tekuli byoya eno kulya buli terikutegana nkusaba jangu eno omukwano guletteno mimi nawe wetukundane lijja kujja ligatte njagala nkukwekeno obwedde oli mukasana kugamba owulira okutuko wena otuyaniridde kusigako enziro osinze tuyanawa kitafaale muggulu ebinyayo tusibwe obakako obute byagala kola munsi nga bikola mukulu otuba myaffe yaleero otusomya ebyonono byaffe nga osoma atonona tetwala mukemebwa naye twenenya mubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa biri emirembe n'emirembe ekisa sikya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimwe ky'omwoyo mutukuvu bibeere naffe ffenna emirembe gitaggwawo amin atamanyi Luganda tobaddizaako mu luzungu mukunja tugesimuyo baddizeeko mu luzungu abatamanyi Luganda essaala basabireko mu luzungu gattagatta lubajje awo nadanza manyi kayimba ka Lunyankole kagamba katya sibantu mwirire mulebe ekiruhanga yaleeta hano erizoba abazire banje n'abajenya bandi mwebala okwiza katwebaza okusima Ruhanga obaleeta abazire ebintu sentiruku ekiremapu mutabalu semihanda wankadamu